erom sula wala. Nzabana baba nomba mani bani. Eh? Kusoma na bokerezi. Sibala banga kona politics na kam. Magari government obere ne do security. Tumulire evam buyinza. Kubanga namusiya tugana. Ntiye yiwo manya kamera zo na wana zibyu de bityokola. Nebo weta kula bakulaba. Kali ba security remo atyo kulabe asudembi. Bulijaba ba mani abatsula bubizi bantu bawe baberanga nabo mu government ataka kibadde kubanda ku abanonye kikumi bebayiwanda Pulezidenti Museveni ategera abantu tebamuvunana yalayira okufuga emyaka enagyo kafe yatusanga Masaka wali najagwamu kana ne kabaka waffe n'abasirikale be n'agambye ekindeese okuyeekera bakulembeza kulemera mu ntebe kinze nja kufuga emyaka ena sijja kudda era nze siri babululu kati ebyo bye yalayira byonna bikoze okusinga abakulembeze Amin yabako sente wan ngabo bwe bazinyaguludde hali mu kutuka byamazika atuleka mu bunafu bwaffe adize abaana piki nze era nja kumulwana bw'atadize baana ba wano piki abatali mu politics besi nemanyi nti tebabirimu n'alemu okukwata abamuvunaana atereza ebyasoba. Yali kuluno tanya kula kalulu. Yali ava mu ntebe. Wano Mbabazi yajja gw'abadde akola naye buli kimu. Naye yagezaako anoonye obuyinza. Naye yamusenza luti. Kati ani alidda mu ntebe gw'alikako santi naye ateekwa okufuga. Myaka asatu ofuga bantu olinga afuga.